Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abo Uganda, nsaba omuntu yenna asobola okunnyamba. Nantuusiza message yange eno ku bantu bano wammanga. Ojja kuba onnyambye ennyo era ojja kuba otaasizza muganda waffe gwe bayita Mayiga Munyarwanda wa Bobby. Nsaba omuntu asobola okuntuusiza message yange ku Pastor Aloysius Mujingo, omwami Abedi Bwanika, Mwami Museveni, President General wa NRM, Pastor Sempa, n'abalala besimenye mannya. Abakulu abo mbakoowoola era nsaba mbatuusizeeko meseji yange eno ku lw'okwagala okwetaaga obuyambi bwabwe, babeere nga batuyambira Munnayuganda munnaffe Mayiga Omunyarwanda wa Bobby eyatuusibwako ekikolwa eky'ekivve. Lwaki nkowodde abakulu abo? Abakulu abo be bakyasinze okuvaayo okuvumirira ekikolwa eky'obuli bw'ebisiyaga. Pasita Bugingo y'omu ku bantu abavumirira ekiyitibwa ebisiyaga. Oba okitegeera? Abedi Bwanika y'omu ku bantu abavumirira ekiyitibwa ebisiyaga era y'omu ku babirwanyisa ennyo. Mwami Museveni y'omu ku bantu mu Uganda abasinga okuvumirira ekikolwa ky'obuli bw'ebisiyaga era abasinga obirwanyisa ennyo. Nga n'ensonga ekwatagana ku buli bw'enguzi bannansi gye bakompleiningako mu paalamenti yagikyusizza dda n'agirireetinga ku bali b'ebisiyaga. Kitegeeza nti musajja eyakyawa ekiyitibwa obuli bw'ebisiyaga. Bannange basewo, saba mutuyambire muganda wa ffoono eyaliibwa ebisiyaga nga n'obujulizi abulina, ebbaluwa z'abasawo ezikakasa nti yaliibwa ebisiyaga, ezimu nga za poliisi ey'ennansana, badokita ba poliisi okuva ku poliisi y'ennansana nga bamukebera ne bakonfaaminga nti ddala kituufu yatuusibwako ekikolwa eky'ekivve ekifaanaganako bwe kityo. Basewo mutuyambe, musitukire mutaase muganda waffe oyo. Pastor Bugingo, yita omwami oyo ajje akole awe testimony mu church. Tulabye abantu bangi abazze mu church zammwe ne bawa obujulizi olw'ebyo ebizibu bibayiseemu n'ebibatuuseeko ne mubakengejje mbayamba. Tukusaba oyite Mayiga ajje mu church yo awe testimony, awe obujulizi ku byamutuusibwako bwe yali museemwayi. Era otandikira awo oyambalagane ne Semwayi ennyonnyole abantu lwaki abantu batwala okubakolako investigation okubanoonyeza ku byebagala okumanya ebakwatako ate batabikamu n'okubalya ebisiyaga. Pastor Bugingo tuyambeko ku nsonga eyo. Abedi Bwanika, bulijjo ebisiyaga obisiba ku batabirya botalinaako na bujulizi nti babirya. Olwaleero omwana wuuyo akedde avuddeyo ayogedde gye baamulira ebisiyaga n'ebbaluwa ng'azirina ezikakasa nti yaliibwa ebisiyaga, olinda ki Abedi Bwanika okwatagana n'omwana oyo ne mugenda ne muggulawo omusango ku kitongole kya Semwayi kibalage baani abo abasiyaga abaana bye batwala ku Semwayi bakolako investigation? Omulimu gw'ekitongole kya Semwayi mulimu ki? Kukola investigation, kunoonyeza ku buzzi bwa misango oba kulya bantu bisiyaga bye batutteyo? Mwana waali mpapula azirina ziriko obujulizi bwonna obukakafu obulaga nti byayogera byamukolebwako Abedi Bwanika, oli kuki? Bulijjo okugamba nti olwanyisa bisiyaga n'otuka n'obisi bakubatabirya botalinaako na bujulizi, ono alina obujulizi wuuyo? Tuyambe, tandikirawo. Mwami Museveni, gw'omu ku balwanyisa ebisiyaga nga oli ne bwakujja ne yeekalakasa nti bannaye oli b'enguzi mubususe mu Uganda nga mugaki oyo ali b'ebisiyaga bamuwadde ssente ajje yeekalakaase, naye totubuulira nga bali ludda wa? Era totulaga nga ku bulujulizi bwonna bulaga nti wano waliwo abali b'ebisiyaga mu kitundu bwekiti era n'olagira bakwatibwe kubanga wasayininga ku tteeka n'ebibonerezo ebituusibwa ku muntu alidde ebisiyaga. Gwe wennyini wagasayininga amateeka. Olinda ki ogenda ku kitongole kye kya Semwayi okwate ye yasiyaga omwana ono Mayiga agenda afeesinga amateeka agwe wasayininga okubeera n'ebibonerezo ebino tuusibwa ku muntu alidde ebisiyaga? Olinda ki?
Sebo che president jelo wa NRM Mami Museveni olinda chi wasaininga kumateka nebibonereze bituswa ku mutwali Davis Siaga omwana uyo bamuye Siaga aine barua za basawo bokaka fu onobula kanti bali mulya olinda cho kuwera nti oyi ostukira mu bakwato abawa Siaga abana musemu ayi bagende ba facing emisango ejo nebibonereze wasaininga ko opera ga batusiwa mulinda chi lwachi mu buzabu zensi lwachi mulimba limba abantu baliba kozibo gwoba sasulo musara semu ayi kitongole cho abali yobo naba kozibo gwoba sasulo musara olwanyisa bali wabisiaga ovumiria bali wabisiaga ate abakozibo basiaga abantu lwachi mutubuza abuza twagala bwinkanya kumwana ono gwaita mayega omunyanda wa bobi twagala bwinkanya. Wagala kuinkanya.